Nkulamusiza omulungi atugoberera ku mikutu gyaffe gino egya social media egya CBS egitibwa CBS FM UG. Tuba twogera ku Instagram, twogera ku Facebook, twogera ku X ayitibwanga Twitter, twogera ku YouTube, twogera ku TikTok. Wonna tubaayo bw'oba otugoberedde n'otunoonyaako ko ensonga ne ziba nga zitambula bulungi ennyo. Nze Kanakulya Rajaba bogere mba ne Samson Kiseka ensonga za program sports kalaso biba bya mizannyo nga bwe tubiraba era nga bwe bitambula munda mu ggwanga n'okwetoloola ensi yonna. Kakati tuli mu international break, liigi zammwe ŋŋanzi kati eziri mu kandanda ow'ekika ekyawaggulu zaawummuddemuko ne tusigaliza kubanga tugendagendako kumawanga. Tetugenda kutunya mawanga bwe gagenda ku performing oba getegese gati olw'ensonga nti eno si tournament zino international friendlies kusama mupiira gya mukwano gye bagenda okubeeramu. Kati olw'obutagitunuulira nnyo tusigale nga tuleetinga international friendlies zino ku clubs zammwe ŋŋanzi ze muwagira ze mwagala abasambi bammwe abagenze okukiikirira amawanga gaabwe ag'enjawulo. Naddala muwe tuli kati kirimu okusoomooza ng'ejja fuuka factor mu performance ya ttiimu zammwe naddala ezikoledde ezaagala okuwangula ebikopo. Lwaki ŋŋamba nti ezaagala okuwangula ebikopo ze zigenda osisinkana okusoomozebwa okw'amaanyi ennyo? Ttiimu eri wansi erwana obutasalwako ogenda kwekanga nga tebadde nnyo na basambi beetumye ku ttiimu ya ggwanga kugenda kuzannya mupiira. Ttiimu nga zi Luton, ttiimu zibaanire ezo teziba nnyo na basambi bamakinga na national teams. Kiwa omwaganya abatendesi okusigala n'abasambi abo mu international break ne basigala nga bali fresh bawummudde buwummuzi tebasamba ne beewala obukoowu ne beewala injuries. Sigamba nti babeera wadde na musambi kuba abasambi nga ba Ola Aina tubamanyi bali mu clubs nga Nottingham Forest, but rate y'abasambi wano ekituwogeza bwe tutyo ojja kusanga club nga Arsenal, club nga Man City, club nga Liverpool, Manchester United nga kumpi abasambi bonna okuva ku goalkeeper bonna bakkiridde kugenda kusamba mupiira. Awo wali factor kyovola bankugambye nti tutunira ttiimu ezitunulira ennyo ebikopo, ttiimu eziri mu kuvuganya ennyo zezisinga okusanga akaseera akazibu mu nteekateeka eno. Kakati olwedde bali tebannaba nagenda mu international break nga mulimu abasambi abalwadde era mu kulwala okwo ne baba sidelining okubateeka ebbali. Mu kubazza ebbali okwo kubaddeko abasambi nga ba Gabriel Magalhaes omuzibizi wa Arsenal Brazil bwe yabadde muyise ne muzuula nti alina obuvune ne bamussa ebbali. Twabadde tuli awo yo Manchester City ate ezigudde mu bubi. Omusambi Erling Braut Haaland yalwalidde mu training ya national team eya Norway. Abadde atuuse Norway bali mu kutraininga ye mwalwalidde ne bamutikka okumukomyawo ebungereza okujjanjabibwa. Then jukira twogera ku buvune obuze mu kadde ka international break naye nga bureflectinga already obuvune obubaddewo bwe basanzeeyo. Ekyokulabirako club nga Manchester City egenda okuva mu international break nga yeteekedde Arsenal. Bano bombi basindise abasambi ku matiimu gaabwe ag'amawanga. Man City, Kevin De Bruyne ali ku ndiri, goalkeeper Emerson Morales ali ku ndiri, ogaseko Braut Erling Haaland, goalkeeper mulwadde, first choice goalkeeper, midfielder wo namuziga mu kuyiiya KDB mulwadde, n'omuteebi wo Kayingo alwadde. Tuli ku mupiira gubagenda okusamba Arsenal tuva mu international break. Abo bavune tebaliwo. Kati abaliwo bo bali mu state ki ya bukoowu. Abasambi ba Bernardo Silva bagenda okubeera ku ggwanga erya Portugal. Abasambi ba Phil Foden abagenda okubeera ku ttiimu ya Bungereza. Ba Kyle Walker, ba John Stones, Josko Vadio bakkirira waka ku Croatia. So olaba nti factors weziri ezigenda okukosa ttiimu zino naddala mu race gye zirimu mipiira giringa 9 awo 8 gye basigaza okulaba nga ate bawunzika emipiira gino egisigaddeyo
ejja Premier ddala kati kandanda wali. In fact twakitwogera ku Premier League ng'ogyeko ekyokuba nti awagirwa nnyo n'ate aggyeyo ekinyusi ky'okuba lwaki awagirwa nnyo ye liigi yokka paka kati gy'otanaba kusalawo nti ani agitwala, gy'otanaba predictinga nti gundi yakitwala. Abaarsenal muyinza okusinziira ne muwaga lwakuba mukulembedde. Aba Man City bakyasobola okuwaga baakusatu, aba Liverpool basobola okuwaga baakubiri naye tebannagigaba nga bwe kiri e Italy. Italy Inter Milan akulembedde asingawo ku Juventus point 16, ekyo kyawedde dda. Bw'ogenda Bufaransa PSG asinga omuntu point singa 9. Bw'ogenda Spain Madrid asinga Girona points 7. Bw'ogenda German Bayer Leverkusen asinga Bayern Munich points 10. Ezo liigi zonna zikuwa endowooza nti osobola predictinga nti waakiri emikisa mingi nnyo kitwala obono compared e Bungereza ewakyali kandanda ow'ekika ekyawaggulu. So Man City bw'aba mu state eyo ate gwe Arsenal oli mu state ki gwogwo omupiira nabagamba mukulu nnyo. Ebintu byonna okukyuka season ewedde Man City okusuuza Arsenal ekikopo gwali mupiira ogwo. Bajja Arsenal eri waggulu wa Man City nga Man City alina kwekubira Arsenal adde waggulu era wekagweramu. Arsenal etandika okugagana ekola amali ku zi Brighton ku zi Southampton ng'omusajja agoba bugobi asinzidde. So embeera y'emu gye tugenda okulaba nga tuvudde mu international break mu ggandalo lya Easter nti bagenda kuba mu international break nga mulimu factors. Arsenal era kyekimu lwakuba nti kale Arsenal obuvune bugezezzaako okukendeera, ababadde abalwadde bangi nnyo bakomyewo. Kati wano bagenda kupambana na kyabukoowu oba n'obuvune obunalabikira mipiira ebiri gye banaazannya olw'ensonga mulimu emipiira egy'embiranye egy'okwepika. Okugeza ku Lwomukaaga bagenda kuzannya Brazil, right? Abangereza bazannya Brazil. Omupiira ng'ogwo omusambi wa klabu ya Arsenal Babukayo Saka balina okuteekamu okwepika nti result eva mu mupiira ogwo nti Omungereza, in fact omupiira ogwo kusooka kupikibwa mawulire nti Bungereza erina okukuba Brazil ne kiyingira mu basambi ne bateekamu okwepika ne balwalirayo. Kitegeeza gemu ya Brazil ne Bungereza ejja kukosa ku ttiimu ennene z'Ebungereza ze muwagira. Nkugambye Arsenal eri represented. Gabriel Jesus, Gabriel Martinelli ku Brazil, Magrez yalwadde bamu sideline nize. Bukayo Saka wano Ebungereza. Aaron Ramsdale bamuyise naye ye kale. Ate David Raya Spain ayinza obutatandika. Kati Man City kyekimu nga bwe kugambye nti abasambi abalwa abalamu bagenze ku representingira amawanga gaabwe. Kati Bungereza Brazil omupiira ogwo bwe gugwa, Bungereza egenda kusamba Belgium. Mipiira gya Bungereza gyonna si myangu. So abasambi bonna aba ttiimu eziyana owangula ekikopo nga mwekulubeeseza ku mawanga naddala olimu Bungereza oyo. Well asobola okurotatinga abasambi Brazil ne batasamba Belgium. Naye ekigambo buvune tebakiwa kabanga nti obuvune bunagira mu dakika ya 9. Wekanga bwekanzinga olwadde. Omusambi Thiba Courtois goalkeeper wa Real Madrid omubiri joyo Sioni yali egenda kutandika bweti nga betekera omupiira ogugulawo La Liga. Bali mu training yali esembayo n'alwala ekinywa. Bagenda musikaninga ekinywa ne bamugamba season yo nayo emaze okukomekerezebwa togenda kuba kapiira. Kyekipayopayo Madrid kyadduka ku Chelsea n'eleeta Kepariza Baraga. So bino ebyobuvune byangu nnyo. Ate ne kona tulimu era Premier League nga bw'olimanyi nti bagenda kusamba olwo weekend basambe mu makati ga wiki. Eryo ly'okubuulira weetaaga abasambi abali fresh, weetaaga abasambi abalamu, weetaaga abasambi abali ku mutindo nga teguse. Olw'ensonga wokkiriramuko mu mutindo abasajja osanga bawese koona. Ekyokulabirako bubanga gwe Man City golo ziva mu Braut Haaland yazimaliriza, golo ziyizibwa Kevin De Bruyne, goalkeeper Ederson Morales omwetaaga mu goal. Abasambi nga tubayina ogenda kusinkana okusoomozebwa nti ogenda siitaana nnyo okuwangula emipiira. Mu kusiitaana ova mu goolu w'omukaaga oba ku ssande osinkana ogoolu w'okusatu oba olw'okubiri.
onaawangula emipiira etaano egy'omuddiringanwa mu state eyo. Ekyo kibuuzo eri omwagizi wa ttiimu zino. So waliwo omupiira kati wali bagenda kwegeraageranyiza ku ogwa Man City Arsenal. Bwe bamala okuzannya Arsenal kale Liverpool ayinza okuwangula Brighton gwagenda okuzzaako. Naye kati ate yadda mu mbi mu weekend eddako nga 7 agenda kudda mu kawunyemu wa Manchester United era bwennyini bamudijjidde mu FA ku Old Trafford. Liverpool akoma ku Old Trafford nga 7 weekend esooke malako omwezi 31 Arsenal Man City bebasooka okwemala eggayaŋŋano. Buguse tolinga mu maliri Liverpool n'awangula Brighton. Liverpool agenda ku ntiko y'ekimeeza asisinkana Man U nga yakulembedde ekimeeza. Kati nga nabano bagamba gwe mukisa gwe tuyina bakukuba omupiira ffe tuwangule tukuze mu kyokusatu. Awo Premier wali si wa mukyezo muganda wange. Ebibalo bisusse naye okusustaininga ebibalo mulimu factors gazo egambye obutalwala bw'abasambi, obukoowu, form kikulu nnyo. Waliwo abasambi abaze bakwatidde ttiimu zaabwe ng'ojja kwesanga emipiira gino egisembayo bayinza ovumbeera nga weetaaga immediate replacement alina osigala nga asigadde alinye alemezaako tajjeeko. Katunula mu ttiimu y'olabe nti singa bukya nditulwazaayo omusambi abasambi 2-3 tulina basobola okudda mu bigere amangu bwe batyo nga benkanankana abalwadde tusobole okusigala ku kigendwa ky'okuwangula ekikopo. Eyo yabadde challenge eri Arsenal season ewedde. Naye at least kati olaba mulimu kaakamunyeenya. Obuvune buba nga buweddewo bakomyewo ababadde mu buvune. Batrosad we bali abatandika akatebe basobola okujja ne bateekawo enjawulo mu mupiira. Ndowooza muko kati waliwo kenjawulo. Kati kandanda ali awo. Arsenal, Liverpool, Man City balina fixtures eziri decisive mu kuwangula ekikopo kye bagoba. Naye nga byonna build up yabyo egenda kuva mu international break bwegenda okubayisa. Tebalwazizza bukoowu form ebintu bisatu ebigenda okubanga ate bibitamininga kati kandanda gwe tugenda okubanga ate twolekera agenda okubeera ow'omutawaana ennyo. Ekirungi kyendabyemuko emipiira gy'okwesisinkana mu bavuganya ku kikopo mwegiri kati olinamu room ey'okwekubira omusajja gw'omuteeka ettale. Bino tebirimu mbu oyita eri okiyibiriza otandika okwekwasa omuntu kale akatiimu ako nako bannange kali kakulembedde omusajja goolo 3 laba bwakagatta n'akawula n'akakuba nnyo 5. Oli bw'akola ensobi ne bamugatta ne bamwawula teweekaanya oyina omuyina mwekubire. Naye omusajja bw'anaamala okukuba ate ojulize Samusoni nti nkubire omusajja munnange yakulemye. Ebirubira byotuma Samusoni akubira omusajja tebifaanagana naawe ayagala owangula ekikopo. So kati advantage eringa eriwo mu ttiimu zammwe ze muwagira nga tugenda kuva mu international break tukomewo ate kandanda ow'embaaya abeere nga ate ayongera okutambula mu mbeera emu oba endala. Nkwebaza okutugoberera era nyongera okukubiriza nti subscribinga YouTube channel yaffe CBS FM UG official channel, likinga, commentinga, sharinga. Then eri ku X, ku TikTok, ku Instagram, ku Facebook yonna mungelo tu sharinga, commentinga, likinga ensonga zitambule bulungi. Program Sports Kalaso nga bulijjo nze Kanakulya Rajaba bogere ne Samson Kiseko okutambuza ensonga nga bwe zitambula awangaale sebufu bwango.